Wetogera nga masomero agasinga wano mu ggwanga gamaze dda okusobola abayizi baago okugenda mu luwummula olusemba lw'omwaka guno era nga bazadde bangi babeera beesunga okutwala abaana be mu byalo ebyenjawulo wakati ng'eggwanga likyali ku bunkenke olulwadde bw'akawalo babuyite monkeypox obwabalukawo mu ggwanga bakulembeze ab'enjawulo babadde gabbu abazadde bano obuteetana kutwala abaana baabwe mu byalo okusobola okubeewaza obulwadde buno abakulembeze bano okuva e Mutungo amagezi gano bagawedde ku ssomero lya His Grace Nursery School erisanga Mutungo zone eyokusatu Mukololo ku Mukolo ogw'okutikkira abayizi ba top class nga bayizi bano ba top class tebannabakutikkirwa wabaddewo okwolesa ebitone ebyenjawulo okuva mu bayizi mu ssomero lino ombadde okuyimba ennyimba zaabwe zibeeyiriza nga kw'otadde n'ezo ez'ensi enjiye oluyimba lw'okususuuta Ssaabasajja Kabaka bayizi bano lwe bayimbidde lukyamudde nnyo abazadde era abazadde abamu balabiddwako nga nabo bafukamira okweyanza obwayi mu maaso g'omuyizi omu abadde akola nga Kabaka ekyongedde okulaga ennono ya Buganda. Wano ssentebe w'ekibiina ekigatta amasomero g'obwannannyini Division y'e Nakawa era nga ye ssentebe w'olukiiko olufuzi lw'essomero lino Ssaalongo Joseph Siku wa Nemba wakubiriza abazadde okufaayo okulaba nga tebalagajjalya abaana baabwe mu luwummula luno okusobola okubawonya ekiwamba abaana wamu n'abalala abalindiridde. Ssaalongo Busiku era ajjukizza abazadde okufaayo okuwa abaana baabwe emirimu egy'enjawulo egy'ewaka olwo n'abakozi b'ewaka basobole okuwummulako wamu n'okulaba nga bayigiriza eddiini okusobola okutya Katonda. Baliko okubeera n'enkolagana ennungi bw'oba olina omuwala akuuma abalala awaka y'essaawa omwana omuwala akuuma bano abato naye awummulemukko ono omwana asobole okukola emirimu egy'awaka asobole okusimuula ennyumba basobole okwoza engoye. Bo abakulya essomo lino nga bakulembeddwamu Ssaalongo Justin Busiku wamu ne Ayman Mirali Mugerwa beebazizza abazadde bafuddeyo okubawagira okubawa abaana mu ssomero lyabwe lino. Abaagadde His Grace ne mutuwagira ne mutulabirira ne mulabirira abaana baffe tumanyi sometimes tebibeera byangu especially mu bizibu bya ssente school fees naye nga mubeerawo ne munyigiriza ne musobola okusasulira abaana baffe basobole okusoma. Beebaziza nnyo kubanga okusomesa omwana mikono gibeera emeka ebiri omusomesa n'omuzadde kati beebaziza nnyo mwebale nnyo abaana baffe tubaagala tukyabaagala 2025 mubazze. Oluvannyuma abayizi ba top class batikkiddwa wakati mu ssanyu era nga n'obasalidde ne keeki ng'akabonero obuwanguzi. Carol Nachibule ya Radio Delta TV amasukulu.